Kakati okukwata abaana abali innocent kubanga oyagala okulaga amaanyi, what an absurdity. Mmwe muyina okutegeera nti ekizibu kya Full Figure essaawa eno, abadde ayina image ya scarecrow gye yateekawo nti ye asobola okukola obutali bwenkanya abalala ne watabaawo kimukolwako, ate ye bwe bumukolwako n'ajjayo amaanyi n'alaga amaanyi. Image ya scarecrow eyo, public bully, abadde agifunamu. Nze nkugambye, katwawo wali zi file, omulimu gwe kugulako misango ku bantu, akakkana oyina mumusasula, amuvumya kugamba wamubbi. Eyo gyagenze mu mabaala n'alwana n'abantu nti wamubbi, nga bakugulako zi file, bakutwala, bakudetaininga, oyina kusasula. Kati essaawa eno, mu mbeera eno eriwo, abantu bali mu musekerera, abantu bacelebratinga, abantu basanyuka. Yaswalaswala n'aswaluka, ensi yamusunga. Agezaako okulaga amaanyi aleme kuyiika nnyo vivi, kubanga kiri ki image kya scarecrow, kya public bully, abadde akifunamu nnyo. Waana abadde asobola okunyigiriza abantu and she gets away with it. Babadde bamuyita ku mapoliisi n'agenda n'avumaavuma buli gw'ayagala. Abadde ayingira ensonga z'ettaka oba omusango gwonna gw'ayagala, mubadde mumulaba nga ye alondamu side gy'alippira nti awolereza n'agijjako ssente, bali n'abanyigiriza nga bw'ayagala ne bw'ababa be batuufu. Kakati ku mulundi guno abaana abo be baakwata, tebaabakwata nti waliwo omusango gwe balina, wabula ayagala alaga amaanyi. Bali babadde alippira nti bannameere baani baani. Nze nabagamba, am represented by counsel, sigenda kukkiriza Full Figure kunteeka mu kintu kyonna kye siriimu, ng'ate ekyokukola nkimanyi. Era balooya bange bweddimu baali baabakagana nalyo, mulimu bagutambuza bukwakku, siinaamu nakutya kwonna. Kakati bambi naddira bano softer targets. Kati yayagadde abaana bano abakwate alaga amaanyi. Innocent Uganda, nze olaga amaanyi ku bantu abali innocent. Oba ogamba nti bakukubye, genda okwate eyakukubye. Abantu bano ababa innocent n'obagatta mu bintu nti oyagale okulaga amaanyi, nabo ojja kwongera bafunamu buzibu, ogatta bizibu ku bizibu. Wagenda n'osiba Sefuko, maama we najja okumweyimirira n'akugamba, "Naye mukazi gwe, lwaki teweesonyiwa omwana wange?" N'omugamba, "Ontaddeko threatening violence, ontiisiza tiisizza." Omukazi n'ogamba, "Bw'oteesonyiwa omwana wange," n'ogamba, "Ontiisiza tiisizza." Maama wa Sefuko naye n'omukwata n'omukuba ekkomera. Omukyala yakugamba ye talina mmundu, talina basirikale, talina mannya ago gobeera okasuka genero gundi byakoze bitya. Nagamba ye bonna tabalina, n'akuga nti yajja kukaabira gyakaabidde, ekinaavaamu onaakiraba. Omukazi n'akugamba ebintu biri, n'akugamba, "Ojja kuwunya obulamu bwe bwonna, ate ojja kunnyogoga, ojja kuwunyira ensi eno, ate ojja kunnyogoga." Omukazi bwe yagamba, nyaba ekyabaawo okimanyi. Era ekigambo kuwunya bangi bakikuvuma, kumpi buli akuvuma akuvuma okuwunya, buli gwe muyomba naye ekyo kyasookera ddala akuvuma kuwunya. Era amazima naawe ogamanyi, osiiba mu bisweta, mu biki, obeera weekapise buli kadde. Omukyala yakugamba bintu ebyo, maama Sefuko, tojja kuwunyira ensi eno, n'akugamba ate ojja kunnyogoga, ye n'akuta n'osiba. Era Full Figure atya Sefuko obulamu bwe bwonna, yakola buli kimu. Ekivundu kiweekiri, naye nga yayagala kulaga Sefuko maanyi tinsobola okukusiba nensiba ne maama wo. Simpoke wasiba n'osiba nennyina, kakati wakutte abaana ate hotel. Buli omu gyalaba nti si kyekifo gy'omala gagenda n'opickinga omuntu. No, babadde bakola mulimu gwabwe. Zino Mailin Hotel, si bwe buno bu hotel nyabo gye watwala Simpoke musajja wattu case nga kyali ku NBS, bakola story ekwankat Simpoke n'abatwala mu, oh my God, in the dungeon gye wamutwalanga to sexually abuse him. Mbu omutwala wa President Museveni, mbw amuyimbira ennyimba z'obululu. Kasajja kattu kajja kakunoonya, mbu simanyi abasimagwe waaba ghetto, simanyi owabiki, n'omukwata. Naye ng'omuvubuka bw'abaana ratinga yagendamu ekyo ekitongole ky'aba Agatha, that NGO, abo ba activists, ng'atuuse ku kisenge abaana ratingira byayiseemu. Naye nga mu vidiyo ze agamba n'okugendangako wamalanga mupakira mwenge, mupakira njaga, nga ku mutwe gwe nga mukalu tasobola, ate ng'okuvaako era aba asesema busesema. Olwakiri Mama Cephco kye yakukola nti ojja kuwunyira ensi eno, ojja kunnyukuka. Eh? Naye n'ogenda kasajja kattu, ate ofunye olubuto, ate omwana bifuuse bya DNA, mukakutte mukasibye ne maama waako ne musiba. Omuntu anyigiriza abantu, olunaku lwaki asinza okweraliikirira lwe lunaku oba ekiseera omuntu alifuna obuvumu n'avaayo n'amuyimiriramu. People who oppress others, ekintu ekikyasinza obeeraliikiriza y'oyo aliyimirirawo n'afuna obuvumu n'ayimirirawo ku lw'abalala, standing on the truth. Genda ekatwe ku police station, Full Figure alina fayiro eziri mu 100 plus. Gamba nti fulumazi fulungu. Naago mwagamutuumye. Naye ekikusesa, teri musango gwaggulawo n'atateekamu nti bamubbye. Era abanga ye alinga kati yatandika edduuka, aggulawo emisango nga girina kukkakkanira mu kumusasula. Alina obunkenke bw'atuddeko ku kubanga waliwo eyayimiriddewo n'agaana otiisibwatiisibwa. Full Figure, ng'oggyeko guno gwe yakubiddwa ogwatambudde ennyo, si gwe gusoose azze akubwa. Awo ekatabi yalwana n'omusirikale mu bbaala, yavumaavuma omusirikale, omusirikale n'amugirayo emmundu n'agimussa ku mutwe, abantu ne beegayirira ne bamutaasa. Enkeera n'adduka n'aggula omusango ku musirikale nti bwe yamutaddeeko emmundu, simanya yamubbye ne miliyoni 20. Abantu ne bamulabula ne bamugamba, omuntu weyakutereddeko emmundu mu bantu ajja kkuno. Ebyo ne biggwera awo. Liiri bodyguard wa Catherine Kusaasira bwe yamukuba empi ezaali ku kamera, kubanga yazimukubira wannamyalo ewali kamera ewajati. Naye era yagamba nti wakati mu kumukuba empi ezo yamubbako emiliyoni 35 n'essimu 2. Omuntu gwe baakuba empi n'agenda, simanyi yali agenda ku mbaga wa, agenda yenyulanyola ati ku mbaga, kumbe bamaze omumusabika empi. Kakati nabuno buvidiyo bwendaba busaasaanye nga bamukuba, tekikwewuunyisa nti bwe yagenze ku poliisi okuloopa, bwe yaloopye baagamba nti be baamukubye. Yagambye nti n'okumubba baamubbye. Bw'obanga omanyi nti mu kkooti olina omusango ogukututteyo ng'oyagala bagusale mu bwenkanya era obufune, tokolanga ensobi erimba nti eyakukubye yakubbye, oba eyakubbye n'okukuba yakukubye, kubanga Full Figure agenda kuyingira mu kaguli agwe ku baana abaasoma etteeka lyabwe ne linoga. Bajja mumeketa bumekesi, bajja mumeketa bumekesi, naddala gadget technology doesn't lie. Bakubyeko essimu, bakubyeko essimu, bw'olimba oba olimbye. Let me tell you something, criminal law is a 99% concept. Tebiriimu assumptions, tebiriimu shoulda, woulda, couldas. No, either you're telling the truth, amazima nga gonna mazima, or you're lying nga bonna bulimba. Anyway, omuntu yenna bw'oba nga omanyi nti olwana na mulimba, tokoowa kwogera mazima. Nalabye bakutte ekisitore ne bakiteeka mu mawulire nti bakutte abaana ku Mailin Hotel, ng'abaana abo babadde baddusa Mwami Nsubuga bawannameere. Mwafunye ka keyword, bawannameere. Let me tell you something, receipts ziizino. Twayingira Mailin Hotel, njagala nnyo weetegereze, twayingira Mailin Hotel on the 24th of August 2025. Ebya Full Figure nze okuwulira nti yakubiddwa nabiwulira obanga nga 30 obanga 1, something like that. Ndowooza bwe nabiwulira okubitegeerera ddala n'okulaba videos ezo mu Mailin nga twayingirayo dda, kubanga ekiseera ekyo twali tugenda mu bululu bwa Central Executive Committee ya NRM, nga Mailin wewali base eyange, kubanga nalina ba candidates be nali nkolera nga bangi: Right Honorable Speaker Anita Among, Honorable Hamson Obua, Government Chief Whip, nga Honorable Asimu yawangudde Western Region Vice Chairman, nga nkolera Chairman Kalangwa, nga nyambako Captain Honorable Mukula. Kakati nga ngamba sirina bwe ŋŋenda kugamba nti nvenga ewaka Kigo, ate nzije nga mu tawuni, ate newuba ekkololo, nenfuna a place nearby, and that's Maylin International Hotel. So aleme kuteekawo kifaananyi kirimba bantu nti oba Mwami Nsubuga yabadde yeekweseemu omwo ng'ebyokumukuba, ebyokuba Full Figure biwedde, kati poliisi nejja omukwata. Abaana abo temwabakwata lunaku lwe mwajja ku hotel. Bannange, let's bother to reason. Tosobola genda ku hotel nga Maylin, room esembayo kuba cheap ya $150 a night, room esembayo kuba cheap, n'ogenda ng'ogenza okukwata ba clients abali mu category ebeera in such a hotel, n'olowooza nti ojja kujja tolina kiraga nti oli mu poliisi, oli muleeya. Omu baŋŋamba yali n'okutamiira, atamidde, mbumuzze babawe omuntu. Maylin erina one of the biggest casinos mu ggwanga lyonna. Mubeeramu abantu nga bazze ne miliyoni zaabwe 100, 200, emitwalo gya dola 10, 20, 50, nga bazze kubeetinga oba kuyita kubeetinga mu casino. Bw'obasaba omuntu ng'ozze kumubba, bali balina okwekengera. Era abaana bwe baabeekengera, temwabakwata, mwadda the next day nga ffe twacheckinga dda out, ne mukwatako omwana omu. Ate luvannyuma nnyo kwe kujja ne munona bano abasatu, era n'abaana abo ne mubatereka ku poliisi nga muwoza kimu anti kakati ffe baatugambye mumanyi Mwami Nsubuga waali. Bwe mwaterese abaana abo for 5 days, nenkuba omulanga ew'omukyala akulira Police Standards Unit, mukyala Christine Nandinga Fande, n'alagira nti bwemuba mumanyi mulina omusango ku baana abo, mubatwale ku kkooti, si kubatereka ku poliisi to duress them, okubaleetera omuntu oluusi nabo gwe batamanyi, ne mubatwala mu kkooti. Unfortunately, temwabawadde chance kututegeeza nga batuuseewo. Bagenza otutegeeza nga looya ali wala, otherwise ne bail yali gibafunidde. Era abaana abo bajja kufuna bail. We are in touch with their families. Tugenda bayambako, sibayamba nti kubanga bakwesa omwami wange nno, kubanga those are all just allegations, wabula mbayamba kuba bawaayiriziddwa nga nze bwe muli mukumpaayiriza, munteeka mu kasasiro wammwe. Kye mulina okumanya, obuzibu bwe mwolekedde nga poliisi, your Full Figure's biggest undoing, kuba bulijjo abantu bamubalopera ne mutafaayo. You don't expect to run back to the same public nti ate mubalage nti kati mufaayo nnyo. Omuntu ne bw'anaalaba omuntu eyakuba Full Figure omutuufu, ng'oli atekakasa nti ono ye yamukuba, bagenda kwongera kubakweka. He who seeks equity must come with clean hands.